program. Zura mazima nakuchana for Zura Mazima Express. And Duma Fakande, the unbogable guy, the guy that your mom and about, sir. Or Nakula Kusatu. Yeah, Nakula Kusatu, Tulimon November. Chitege is a Tongero, Sam Kamakatunda. Mwaka guna tugumareko. Ya mwaka guna tugumareko. Techitegeza ntino. Bubo gumazeko. Nti uba. We ready. Okufa. Na era obo. Manye buli mwaka ugujyo obo ya galo ugu ingire. Buli ugujyo obo ya galo ugu ingire. Teri ya gamba wae. Ugujya gongo koi. Sagala gutu ukako. Neda. Na ye. Tusaba mukama Katonda. Nti atutuseyo na tera kumazali wago mwana we Yesu Kristu. Atatutuseyo ku 31st. Ate no mwako guje na gotu gwewe tucho wetu tucho wetu tucho. Yeah, amen. Just claim it. Yeah, just claim it. Ogambe amen. Yeah. Mwechiba nga chiganye. Just say today is your day. Well, tomorrow is your day. Mwechiba chiganye. Repeat the same words the next day. That again, the following day is my day. Don't give up. Everything will be fine once and for all. Okay. Ndu umaru kakande tuine mteso kwa la Derek, habantabali Oman, habantabali Abdabi, habantabali Qatar, habantabali Jordan, habantabali Kuwait, Bahrain, I love you so much, habantabali Muungereza, Mutake, wherever you watch us from, habantabali wanukubutaka, wa lualero, habana ba P7 wa Tadi, sevi buzo bia, we are UPE, PLOE. Primary Living Examinations. This one is Charlie Papers in here. Zivanya. Zivanya. Syllabus ya chuka. Ya chuka ni zivanya. Zivanya. Is it Charlie Nya? Okay. Papers in here, but na katuwa savire. Onako uluencha, onaka malize vigezo viyabwe. Ila muka makatonda wa take it ko. Yeah. Atebe atele mubu wangu. It's just the beginning. Just the beginning. So. Na inachoagala kugera. Ibige nda mugwanga maso bidaba. Nayo kozemu. Eh. Ayo kugamu. Okozemu kutanikira wa muchi watu okudda wansi. Atawa gulu limne atu wansi ano kozemu chichi. Oh ay. Bira yo ngangu pakaduyo. Kuba kadira ompola ompola. Okay. Ege na mugwanga maso. Ege na maso mugwanga. Obiraba. Biraba binji bitambula. Ngachi. Ha. Kine kyabadde wojo ekyogwe kubya kubyo motoka. Amasasi simanya mpira. Ekyina kyo wechiri. Binji entalo ziri oko. Tezuumula. Omanyi? Chibi nyo, wa monsimu no, walo, zomanyize na gano kube, okusawundi nganga motivation speaker. Sagala nyo kube nganga motivation speaker. Na ye, walo evi nitu monsi biyota ina biolino kumakinga sure, ntino kutube la obsessed nyo na vyo. Obsessed kwe kube la ntino, owuli langa buwebate chiri uo, tosobola. Evi mkubi nitu, biota ina kubera obsessed na vyo nyo. Wabantu wachituwa lange buwebu inza. Nito mtu kubera obsessed nyo nubu inza. Ntino bulitsaira mbera nubu inza. Bibabantu kubera baba fira wo. Nga uli la tasobola kutabu inza. Echo chechimu kubisomalu wache ama kule mbeze bafemo Afrika. Auli lango okufuge chisanja chimubi viri. Oba nebu wababa yabade LOC 1, nebu wababa yabade nama chala, uli danga tasobula chita. Because they get obsessed in nature, they get obsessed nebu wababa nga watalibu yinza tebasobula chita. Ebe vera one mufamira izine vichi, ntosango msaji nga li obsessed nyo na HT vwa, nga wababa dafuga makage. Lwava onagenda mukomera tamanyi ntino kati asanze mba abafuga ekomera. Aba obsessed nobu yinza. Bobera obsessed nobu yinza, bobera obsessed ne sente, bobera obsessed. Evi muku bintuwe bibira itanyo buzibo. Chechimu kubera no obsessed ne tutumu. Nti. E tutumu lidja, ferie tuita, abantu weba ita celebrity. Manya bantu, misa bisekate tuwa ula between a celebrity, between being a celebrity, between and being a popular person. Yeah. Omba, osobola okubera popular,
osobola okubera common osobola okubera celebrity ebintu ebisatu byanjawulo omuntu wabera common wabera popular wabera celebrity mu Uganda nno ba celebrity batono nnyo oyinza n'okusanga nga tetuyinamu yeah a celebrity people whom are supposed to be called celebrities wanotetubayita people whom we celebrate wano boyogera ku celebrity omuntu adukira kubayimbi biki biki bano bakanemba bagamba abantu abali social nete tumanyi tuno the people abasomesa abali ya bakwata omwana nafula namfula omwana okuva P1 nga isomero talimanyiki bwana atoba nasomesa omwana oyo na obotegede nagera ku university to celebrate that person becomes a celebrity we celebrate obotegede yeah so obotagala nnyo kulandaga nti omuntu wo etutumu lino bo getting obsessed nnyo nalyo kiba kibi nti banna Uganda obaba munadala kakanjogera mu Uganda nti abantu abafuna ku tutumu bagetinga obsessed nalyo ne batajjukira nti no etutumu Katonda yalireeta ate lijja ne ligenda waliwo etutumu erya kiyita mu lujja waliwo etutumu erya God's favor tugeze tukkirize tugaane ne bw'oba oyagala Bobi Wine batomwagala ayina etutumu eriri God favored nti ne bw'aba tayogedde ayinza osigala nga atrendinga nti ne bw'aba avuddeyo n'omusanga ng'agoba enkoko mu lujja lwe akantu ako bwe katambula katrendinga ne bw'aba awishiza just mukazi we mazaalibwa amalungi ne bw'aba amwenyeza bumwenya n'omwana we ekyo kibeera God favored kati n'obeera oli n'ettutumu ly'okola ekintu ekintu ne kibeera nga kye kikuleetedde just eki ettutumu eryo ntovuddeyo weeyambudde nga gayitano weeyambula ku TV n'ofuna ettutumu abantu ettutumu eryo bwe ligenda bwe kiggwaawo ettutumu ligenda kakati bambi bw'ogettinga obsessed nakyo oyinza okwekanga nga buli ssaawa obeera oyagala kweyambula ettutumu liri olukuumi yeah. Oba ntegedde kati ettutumu eryo abantu bwe bamanyirira ekintu ekyo ky'okola kitandika okuba nga tekimakinga sense ninda kwogerako ku muganda wange bamuyita ani Sammanini yani Sammanini oyo comedian watu ki ono yakola katami nga agamba lions nga aita usimanyi zebras I am seeing lions nga duka Sammanini Manini nti yakola katu wakati ka trending anyo even mu America nola abayimbi bana okitegera nekamuyingiza mu tutumu ebyo mulundi ogumu kati ate teyali nnyo comedian yali awo teyali nnyo muntu oba ayina ekintu kyakola tino kimuleeta kibukipingira ettutumu teyatuuka ekiseera n'atandika nga okwesiba ebintu ebyo ebintu oba ontegede nga baagala kwekipingira mu ttutumu eryo naye tukyasobola kukola kiri ekintu saga sina bantu be njagala nnyo okwogerako naye abantu bano bakoze nnyo ebintu okulaba nga beekipingira ku social media ku ttutumu bijja kuleeta obuzibu bijja baleetera obuzibu bazanye bikomedizi bazanye bakoze buli kimu kyonna okulaba nti nno basigala ba trendinga because they are obsessed with the tutumu program zula amazima nokuchana afa zula amazima sipo sagala kulandaga nyokane dada chamekao mwenda nyingi nyo program je tugenda ko olwalero abana bangi tukirize tugane nti bankuba cheyo abaali bafiira mu biyumba abaali bafa nga batulugunyizibwa abawarabu oba bakama baabwe amazima tukkirize tugaane nze naawe tukkiriziganya nti baakendeera Derek yeah. Sigamba nti bankuba kyeyo oba abaana bali mu Middle East oba mu nsi z'abawarabu baakendeera okufa bangi bakyafa naye abaafanga ku koosi y'abakama baabwe nga bwe babatulugunyizza bwe batutte mu maddwaro ne babasala tukkirize tugaane kyakendeera naye amazima gali nti ssaawa zino abaana bafa naye koosi y'abaana abamu abasinga okufa mu bweru ebweru eva mu bannaabwe n'abantu abali eno Uganda nti
sawa zino abantu omwana akera kumacha nola baba badde kwa accommodation nalwala aba obande bagamba nino bagezezako gamba company company eganya okumufaako obulwadde obutategerekeka emirundi ebiri esatu mwana nafa talwawo ogenda kulaba alwadde obulwadde obutategerekeka nafa amazima gali ntino abaana abali kubyeyo bayitirizo okweroga abaana abali kubyeyo muyitirizo okweroga nze wano nfuna mess calls z'abantu simanyo baba mmeka mu inbox yangu abagamba njagala kutta gundi njagala kusula gundi ddalu njagala gundi ddalu abamu programu zino nzireeta nga njagala balaga kati nga y'olwaleero njagala kubalaga ntinza umaru kwa kande nchogerako na ye kati walo simanyi no musawo gwe bangambye bana gwe batero ko zisawo simanyi mu Nigeria simanyi bamuita Omar simanyi ki simanyi mu Nigeria oyo tajja kujja kuchogerako yewe bamugamba okutta jja kutta bubagamba okusula eddalu ajja kusula bwabanga akisobola because ye tajja kwagala kumanya bulumi obwo nze nzija nenchogerako because I feel that pain nti muna Uganda bw'omala omusula eddalu bw'omala omusiranya n'akoma wanu bw'omala omukola kino what next yesonga lwaki nze bwojjagendi ngesako kukansoli na nekugamba twandikoze kino yesonga lwaki ne programu ezimu nzireeta gwe ozirabirako because bwenzija wano nekyogerako tojja kikkiriza bwenze ne ngamba bananga mweroga ojagamba yi naye umal si kituufu yesonga lwaki ebintu ebimu mbireeta wadde bingi nnyo ebikolebwa mu private n'ebikola mu private nange nga ndaba kisaanidde ne ngamba ono yajoga nnyo munne katusumusomese ono yayingira nnyo amaka ga munne katumusomese mu private ne waliwo byendeeta nga njagala tubyogereko naawe mwennyini oyigireko muyitiriza nnyo okweroga ate nga mweroga mu busongo obutono omusajja simanyi omusajja omusajja gw'osanze ku ddungu omusajja mweroga mweroze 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 abaana bangi bali mu kufa abaana bangi bagudde eddalu naye ffe twakikwata bukwasi omuwarabu omuwarabu naye bannayuganda n'abaddugavu beeroze nnyo mu nsi z'ebuwarabu katusooke tuwulire sitoori y'omwana muwala ono bw'ati bwe yankubidde nga yeemulugunya ku muwala munne gwe yava eno naye ng'amuyita sista bw'ati bwe yankubidde n'ayogera nange ku WhatsApp. Hello. Hello. Unaje baleko? Kale nyabo naje baleko. Sure. Ngabado ngamba mpanzi kwani? Nje fine. Buzibu chinjagalo nyinyonyole je byatandikira. Mkulu umaro ongambio no muwala wa omutambu lide kubasawu banjo mtu otuko omutambula kubasawu nabali ebweru we Uganda chitegeza obomu inako busungu bunji ni mu inako busungu bunji ni mwini ni atumani chako langa sikitufu mwishitegeza ndagalo bia tandika viti nage bia tandika viti nagina ni mugamba ndangea yali mchiumba yani nangambe siyo nang yeza yana nakavi omu ito utia just mkwano wangi nenga tuwe manja kuva Uganda astegera tuwa kuna kuna mwagama kuve waka chilela eno mwe eno Uganda mwe tupe sanga tuliva sista eno Uganda mwe manja mutia eno Uganda just tuwe manja nga tuliva kucharo chuma tuvera mbali. Kati kumwe mwembine mwagenda mwagenda mu company yemu. Iyo tagenda ku muntu omu. Leye yansoka. Ashitegera. Leya nali nkola ku mobile money ni nkwata sente zange. Nga alina aina visa nenga taina sente za tiketi ni nkwata sente ni mu kadi bubiri nagula tiketi. Nali nyinyinyi nagenda. Oya tuke no okuba mu kusasa yango kwa mtu ali Saudi ori Dubai. Tui Abu Dhabi. Yeah. Not okuba mu tuke no yanzo ke mtu ali chenda nga chali Uganda ni mugamba to ali vizibu. Yakuba. Ngambia.
Nedda yansusua kujese mtuwaru chinda. Bukado uwi. Ya, nesirika. Minga mbaka nchitwa iwe nga wali best friend. Yashitava. Kati, netuwera wano mwaka negugu wako. Mwaka negugu wako. Ni mtuwa corona. Inawela corona ni wankwata ni wantuwa mduwa liru. Niba mu karantini. Ni mkubira simu. Ni mugamba wangu sivide mu karantini. Ni mwade wa corona wabula nsabira nda wana wangu bali kufa bantu bali kufa batwara ni mwamba gogo soso kufa kena damu mkubira ni mwira kwa dala ya alimuchi baidata ni alimuchi yumba aha nga ya alimuchi yumba zengandi wabweru wengu wakula mirimuchi wabweru zena hiku la housekeeping sugira ya kati nimbe netuwera au netuwera au kati nangambe chuma chie ni muga ambu nyabu nyaba ya janera nga waisewe banga nyeze ngu banga muenda na jana nunyeza ku Facebook na ina chusa nela ini nangamba mganda wange nkwe gairi denzi lida mbu chivishi sonywa ni mbu sonywa ni muza mlamu wange ni mfulumia ya mchiyumba kati mkumudba ya mchiyumba na ina boyfriend wange nge supervisor mkampu nge tuwari mkampu nichi eno mkampu niye wane rasu waka ima Hans Economic Training Center kati nga ye supervisor ni mba boyfriend wane mgamba mbade mkusama beyo sister wane mlete wane mkampu ni tubenga tukula wane netugenda netubayo mwane chiro tuatua la risk netumuba netumuja mchumba nemufunira omulimu lukumu bitano mshitegea na akula mulimuchi kati supervisor nebamu akula mcleaning kati supervisor nebamu jako nebamu goa mcompany ne na dewe na tulewe boyfriend wa nebamu jako yaa nebamu jako wa supervisor ya bala uye vitamu nebamu jako mwenye kasoo nga mga tini wakujia kujia kati ni mpanyisa kayu mweweru baidote mga haina na said mpanyisa ni boyfriend wangu wa mgovye kumulimu nizwe mkola ya atudi mwenye mpanyisa mwenye kutokane yaa kati before that mwenye katujukenze ni mwakomodeshu before that yali asulawa mwenye kutokane ni mwakomodeshu ni mwari msula na imu accommodation ikati baba mugoba mu accommodation ya bayi novamu iye wa anki baba mugoba mu company accommodation ya liya company kazi mna ya deweru ya deweru ninda wanga nalewa nga mkita ni namba nangi kanzi ya deweru nenesa hapa kwa accommodation company nizi wewe ni tuwele mtakupila na mkwana mkwana nina yengo usula mkayumba kone boyfriend uu aha uja aha uja mtegi kati netuwele netukula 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 mkwana wanga tu denga kati na mulimu asula sivi na inga viga nye boyfriend uu nipi na ngamba yaa na ngamba mbade mstamu mpula yu kukusente milioni nya boyfriend uu niweze kukusente bamu itani hala mtibu nina kati boyfriend wa mamita ani mamita Francis tenu ndago na kusale milioni nya na kusale milioni nya ni mbuli ya sister wange oyo gwe mta mkwanu gwa ntwaita karenga twaita la sister olo nga musula na ima accommodation yono mwalo ono nende mwala ya kwa mkini nga sinzi na kwa mwaskipi katinga ya ina wala la watu nga kwa mkampu ni ndala nga nga basula munda nge tuliranyi nga nga basula munda nge wakampu nge tuli wala na just one most village ya ni mbuza kusutani mga mbuga mwole sende nga mba mwole mnangu mkani ya tuwele do ni mkwata milu ni nye ni mzibara ni mzimu na wa boyfriend ni wais aha na zena kusume ya tu kwa usumino na asuma kati wanumukwe
Mukola ki? Mukola ki? Yagenda kwiga kuvuga motoka. Kati ebibuzo ebyatuuka nga maze okusoma mu kimu nago. Kati we yagwa. Na gavumenti ya wano ebekugamba okuddamu okusoma. Sasa afuna pamiti nga like nga wagwa. Kati nana salaye miliyoni nnya. Ate nga ekintu nakitandiika nga ndowooza okivaamu se ede kugamba nga ndabira ddala nga ngenda fiira obusobu sente bwe nateekamu kitabo. Kika emabega yonna mbadde mulabiire sente ze mbadde muteekamu nga buli we nzirowoozaako ndowooza obutamuta. Kugamba nga gw'oli ne boyfriend wo olwa sente zo ziri miliyoni nnya. Aha. Bo muta ajazifiru atajja kusasula. Ashege. Kati nimulongere milioni ndala nye. Ezo sizo ezo milioni munana. Nangwa manja kusasula milioni kumi. Nimuwa batuwa. Naina mutula mwena mnyumba. Mutula mwena mnyumba yemu. Mnyumba yemu. Katolo ngani? Gwa kusula renti gwa ugulevi okulia. Ashege. Nazayo kusolero labda mnaita katolonga yao kugasachi mubulamu kukundi kukulia kwe picha kudungu jesti nyandiwa kwe sina kuvane kubiyo kwe picha ama si jajibari shivira ama si jajibari nchi uvira kwa kwe picha ama si jajibari aso kupisha na yugu nao nda ato ntisa nawe otisa abakazi bafecha ugamba bali yabwe baba agala kwe picha be picha nda kare, ekirato kibeerawo naye oyide naye nga ndi mukwagala like ngeno mawe kiyingira ndowooza kivaamu nfuna ngeyo kibukamu nimpula obulumi nimuwa sense nabeera kusomero nasoma naayita naakomawo natuuka ku kyalo ng'asula sizi mwenyine sensibeere mpya tebazikiriza nasula nga wasula nga buli wasula tebiyitamu nga buli wasula tebiyitamu kati naye ndi awo nga mufuna omulimu gwali gwa 14 sirenze miliyoni nnya nga mwamme nanina omulimu e gwenfunye naye ogenda kuvuga mugagga ojja kuba nga muvuga buvuzi nagamba ogetwali buzuga naga ntani kukuna hiyo mwezi gwari gwa mkaga nga gina ntani kukuna mgo mkaga wakati kwa itu basa nga si onaga ni mganda wangi onu mkana wangi katanti na channel ya nti mganda wangi yali nga janga mkayumba kitwa itu kena ina na panza nga ya afuna ofu bili nga wajomo na alela ina kubili mbo chimani nga jyo chimani ajyo chimani ate olusa nkubila nina kumulimu na njaga ya kujako wani mga mandi kumulimu mga mbo jako usa angayo nga nao ne boyfriend wajia nga boyfriend wavuga mga ganada iwaka aha ate nga wadda adira mwudu adira mwudu amala okudya akasawo kangeeraho nga yajjiramu obudde kati olana okugira okugiraa obudde bwe yabagiraalamu ezonasuuka nze nimubuuza muganda wange obadde wali nti wali webasi nga olusu nemba ndi kumulimu akubira nangamba njagala kujjawo kanze genda tegamba kale nafunamu kendowooza naye nemmaani nkivaamu nengamba kansike bino bijja tukyankalanya tuvudde wala nono omuwala ate tuli bakukyalo kimu kijja byogera kandike
Ni mkuru na mkuburile. Katibwe wali uweba seche chali uu. Na situ, na ini uweba se na akuma uu. Na umsabia na akuma uu kuru ya akuma uu vudenga vugenzi. Na akuma uu ni mmele. Eye Uganda. Na munga mbogwe. Uva mwusi indara. Sida juu bila sawa zio. Ani? Kwa na ili ya iwana. Ani? Ni munga mbogwe vaka mirzi. Ava wa? Ni mbuza. Mka mirzi. Nishirika kati nyanze nkenke ngede njukira ebanega wona wona abadda ngamba njagala tubere obere muganda wange mbere mwanyoko ebintu byo kwagalana tubikomye bikibiki nenga mwegalirira ngira wose sokoje ke nkala maziga njoronga ngala kuba na Luganda iya yatenga mwali mwepichi njako ngala kwano kizeo nga mwali mwekozeko iya Olo mwisi za mwizibu afunye omulimu mazana mwufunye omulimu mwulichimu chwa akola wamuwa milioni munana akola ochitegira ingatene sita deko sima ambu na imu shopping inde sima yangu yu mbade mwuguli la sima nye ewe sivita deko chilewa nenga mwega ili ya mga nangenga kaa mama zine nitu ya ni mwega ili ya ningamba kusabu nso niwe mba ni nati nakula nangamba tuwe nati wangu jesu ndia gara uwele mga na wangi sicha kwa gara kati unaku aha unaku liya bani mmedi ororo unaku kati tuto chingamba kwa ata motoka nangate motoka ni uzga ni mende uwa mga na wangi javera motoka ye uwe yaani moto ke iye yagula ni moto kwa yagula moto kwa nami mba nsuwa mboso ya jimo chana mingu kwa te moto wa nifbe ningende uwe chitege wa Uganda wangu mwono Uganda wangu le Uganda aha mwa accommodation jasu le ilimu company chitege la mintu ukayo kumbe ngona msindi kibemu amaze mu message nga na mga manti oyari kujeyo kumore daza kumbu za kubye mmedi na gano tuko eri ngoli ya oweda mazono fulu mangafu mbiye na mwini mwita ni mwini mwini wamunga sumulaga ninge na mchiyungu ni kewele mire nga imele jare sewe waka ama njine ganzi kwa ninge amba katuano ama zimagama zote gire kika lijono nyungusa mkaza ankavya kumbe yono mwale uwe kwa vana ya Uganda kumbe yano mwaya mwena vana ya Uganda kwe na kuata nisinte ni mwanga sina adeke mwita nga sina utenesuze sina te ngo gulo kumuwa uwini nga mbaka mwita tuna ya manyuva azo wata zwa atina ana atazazo na nisirika nizuri waka wende waka ni mwuruza emele yumbu yo jijewa na kaskoli na mwina sama teke ni ngweri nina nga mpunze nga kankani ni mbiza ako na kuwa lakwa mbezize kemezi yotoni yo mateka gagana mtu jasi kuwa mtu botu mateka gaga ina yi nyumba zeno kasogara uji mtaiza nukutina mnyumba nga tumlide dugu chitagia tazi yenge nyumba zeno na bumabati suma ya vito chitagia hanti gulachi tova yunogeno reporting kati mfujira mne nsirika ya nasika ni ntula ni mbuzo ni mganda wangi bimta mganda bina imta mganda ni mbuza nenga mbade msaba wangu ine chitufichu nacho umanyi kono msaji wangi guma zena imi yake ina atengo uchimanyi imi yake ina imi juhuedu mbade msavo chingambe na ngamba oloza ntuyo msajja ya kwani wamu vasajja kuloza nyizo kwa gara bdao omwala mumanyi na ya inzo kuwanga sienzi osanga ya inzo kuwanga sienzi
ninkwate kumotoka ninkwate kusumbuwa ninkwate kumotoka nifuga ningenda yo sawa yo mnana kwechilo nifuga ni mbunda msa zijonte de kungira gachirara mbunda zenti wenyengi gyo ya semuko enja ulo mba de mkusawa foka mbunda wa simbu ilama mani nifuga nyo masobe ya gala mazima wano siva honga sifunye mazima nofuka mila mwala munu eha nangamba mbade mkutawa nime chenge nukuga mwane nisi zito nyeje sibu mira ni mungamba jiti nangamba wala mazili ya mwanago kari banga lina embezo enevyo wadumu na vichimucho nacho wadumu zimba wacho wadumu wala msaba anso nime mze mbade mbigatu mze mbade mbisatu ula atia nangamba wako nga nila mibawa wanjagala ama jibana ya mbisatu ula atia nga akulo ganga akula chi sumani nangamba mibawa mwa anjagala ati nga mbade mwagala na hiko zero oze mbulu mivunji ozo kakanye obadeo obadeo ndazi obadeo chanda gama zima nga tenda vila danga kulimba vulichimu nangamba mbade mkustava osu niwe tasiga nyimba demo mkwano nebao atinga na yanja gara ne yali yanga mbagenda kibalansinga ne yali meiru andaba ngu mkwano mungu mbade mkustava kigena kumarero mkustava osu niwe nila ni mele jola vienze na jifumbi ni wadafuno msara nga mpanze zimbe waka ya zimbe waka wadete nacho mina ante waka ya zimba wani waka msaja msara wadafuno nga wagumua ya ya zimbe wagumua msaja mzimbe msaja mzimbe de waka nangamba na hii ndi ilo doktor mblano ngeendo mpofesi nga bao mwagamba vina ngambe sucha mwagala nilivi wakati wange na hii mbifumi mtutambula umaru tuwa hii mungu wa mkange mtutambula kile tunitunia mtukane tuda nangu mungu mnyo wite anapana kutena nga tegera no gena no muwala mfesi nge bao mama gamba mna nge bade msawa minu mkumiwa no mkano zenda deni no mwana mungi ato kubo wafa goi wakudugo gena bera gena sige wakumu mbade msawa nika mungo mkumiwa wani kasige zo mkano mbubu wala kuze ni mbubu zao no muwala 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 ya luongo bigamba bao no muwala lena mugamba nosa tamuagala kawoli chusele tu gamba tutite mzenea ni mugamba tutite mwembina mutee santi no mchao musajia aha gwenga sentezo na okiriza zifireyo mpugane nga zikiriza zifireyo kati ni mkwate kuwa ni mpange lintu yange mbrishimbo chile choche njini tenakala na maziga na uja nga chinu manyo na hii tenakala maziga tenakala kwa chintu chona kati ni mwema tugende waka ni mkwate kuwa ni mkwate kuwa ni mwende waka ni waka uwa ni mpange vintu vyange sorry ni mpange vintu vyange chile chote njini ni mfuna taxi ni ninyo ninge ni wa mkwanu kwa omulala ni mbibu ni mbunzi kenyo omulala taliono aha kati wenali ngeenda sasa jana ngamba gendo vo genda nzo sikuwa gala njaga kuhulira mazima sikuwa gala afade nuna kuhulumu
Nera nemba nseka nawe vera plus 6 miles buli kimu nangamba wadde mako kutekere mbera nikakaweka si ye musajja gwamaze nayo almost emyaka ena nongo mutobera ena n'omusobyo mensirika byonna yayogera byonna bayogera omukazi nayogera omuwala natandika oyomba nga ndi kugenda kati kikutwala kiki nkubulidde amazima lwaki owesonyi omusajja obanga ogenze kati ngenda mwagalira ddala nye oli malaaya obadde oyendanga ku musajja obadde ngaokati ate naye nakwefuula natandika okuvuma mwaka akadde ninkwata ebintu ekiro ninkabula ningenda nenkyusa n'essimu nembeere wamukwaza najja omusajja nangamba mbadde nkusaba ssente ezo zewampa mpulira nga mpulira obulumi munda munze okulaba nga ogendawo ti nga tolina wadde ekikumi tomanyi nakumanya owo omusala agenda gukuwa gwonna ogenda tandikirawo kulina eddungu wandibadde obeera nange sika nimusa n'omusonyiwa ninkwata nimusonyiwa nodda mu nyumba ebintu ate n'obisobola n'obizza mu nyumba nateeka ebintu mube tunotubizza netetwabizza netukyusa ennyumba namugamba njagaza tukyusa mumba netukyusa mumba olwo nga musajja akugamba ebyakkiriza nti nagenda kwawukana n'omukwano gwo oli muganda wo oba nate namubuuza nimubuuza byonna obikkiriza ongamba kati ogenda kwawukana n'oli bana naŋŋamba mbweyo mwerabire mwerabire saga omuseka ebirowoozo saagalira kuddala wadina nkamuna katono wabula kyolina omumanya sisobola kwagala kusinga muganda wo nekinuma muli nekindaga nti kitegeeza akansi akyamulimu kyoyogedde kitegeeza kimbutesaako njagala kusinga muganda wange kitegeeza okyamwagala nangamba mbadde nkusaba obirabe bulabi kimanye nti gwogwe njagala ola nkuzuza mu nju yange bangi abegomba okubeeramu bangi naye ndikulaba nga gwosaanamu nenzire waka nkuuma nentuula ati naa ntudde waka buli ku makya mbadde naye okuva mu gw'omusanvu ogw'omunaana ogw'omwenda ogw'ekkumi bulasi gwa kumi nagumu oli ebintu okuba ebyabaawo naye buli ku makya omuwala alina okumukubira essimu ntegeera nagikwata ne tagikwata agituga namaana asituka neyebika ebulankete nadda akwatisaako kitegeera nekitegeeza nti oli amuwa eki ekitiibwa oba arespectinga kwoli kitiibwa kakati naye ebintu by'omukwano byaddamu okutambula obulungi like gwe okwegatta naye byaddamu tambu sexy siri nenda tekyaddamu nga wekyali tekyaddamu nga wekyali kitegeera n'olunaku enalinga kyote nno ntumala n'omwezi negugwako nga tetubadde tetwegasse naye abeerawo na nitwebaka nebutya asasudde wensula kibadde ekinkwatidde nti asasula wensula ekisinze nti asudde sinze nti asula kibadde kinkumye naye mpulira kati mukulumakumaca anti mbuuza kye kyasajjula embeera gwe okutuuka kati okutambula ongambye bikazi omuwala ono mutambulidde ku basawo bangi kubanga manye kinuma nti omuwala yakwata yajja ewaka wano wetubeera nakwata essimu yange n'agibba n'agitwala yessimu yo jukira yange jukira paswadi yali agimanyi nagenda nakebera buli kimu namaana nteerako meseji nga nvuma nanvuma obusiru nanvuma obwa malaayi nanvuma okwetunda nanvuma okuba n'abasajja abasukka ekkumi nanvuma
mwe yakebera yasanga mu message za basajja abalo ina basajja balapo badodiringa nabo njagalo mbulira amazima batije nga yes mbane nayo msajja alasajja mimi nabali Uganda nayo msajja we Uganda ninao na mna Uganda alikuno kudunga na inga mwe picha na ye ya wapo wapo dungu mbane ne picha na ye kakati oli ya viraba kakati gwe walwache esitegeza na ubadengo ati kinu mkwanga nabe simu yangi esitegeza na ubadengo kutinga kubole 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 nzo okubira ku musajja ono mbadde mubira ku buyambi kino nkyogera ne Katonda mpulira okumubira ko kino mbadde ne wayonga like okwenda okumwenda okumwenda ko aha nga mwendera ko lwansonga lwaki ngo oyenda ku kwoli akusento wono aha twebese tuyimirire tulie mmeri soko lese katika wewayo oli akweba keko lwansonga oyina okuwono sente ate nga yeah. Kati oli yakola mulimu kyayina sente nyingi nina mbade nkola nkola njagala kumumba nkola kati bwobango oli ye muna Uganda anti bwobango muna Uganda akwagala nga akuwa sente nosobola ato zile etro mu Kamerun lwaki tobeera ddala ne muna Uganda kati no njagala kubulira kino ebyo byonna mbadde mbikola nga bino byonna byadde tebiriyo nabikola nga luvanyuma edda kitegeera kati ono omuwala ye simu ye yagitwala wa kati omuwala ye gana nti yatwala simu yange kyokka oba owuliriza audio zabasengukira kiraga ti simu yange nina tegere ate nekinyuma nagenda ku TikTok yange na akomentinga ebintu ebibi kyokka avuma simuvumangako akimu Katonda ye mujulizi simuvumangako wadde akomentingako bintu ngaki navuma ndi musiru ndi nesiba kumusajja abasajja beddungu nawo abawa sente ye namuwanga mwesigaani ye namwesiganga okumulekera nga bba wange mu nju nga mwesiganga nyani ebintu byangamba binuma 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 byensinzirira nako kukola kyonna kyenina okukola kwakati kambuze kati omuwala ono gwe wamufunira omulimu eri ya mpena mfunira omulimu lwaki togenda n'ogamba ba bossi ba uji wamufunira omulimu bakole batya bamugobe naye wabanga ali guduwaka tebasala kikola ekyo tekiriyo mu mateeka umalina olina bbeeza ali okuvugira obulungi nga yakuvuga obulungi yakutegeera ngamba oyinaakugamba nti mugobe omuwala anti umuwala ndikuwa just example kuku umuwala ya akola mulimu ki akola mkini achari yo katugulu wachi tomu facing no genda yo jasula no mugambo why pino vyo na vyo mvuma chichi umusajia na muku katugulu umusajia ochari na ye mubuliri ochavera na ye waka mbela na ye waka na ye mbangali ni mwanyi na mwanyi na mwanyi tacha nkwa atako nenda ebyo kunkwa atako yali yabivaho just nianza buzza nga oba ngo omuntu ataina wasula aha kati kye ekisinga okukuluma ekisinga okuluma kiringi okuba nga ono omuwala byonna abimanyi twera nga zonna abimanyi amaine nga gyembadde ntobamu ofuna sente nakwata omusajja alina amwezi bika kati y'omusajja okusinzira bw'olaba bakyepikya n'oli omuwala beepikya beepikizaawo beepikiza ddala mu mmotoka muwa omusajja yagula n'emmotoka mubuyumba eyo omuwala ono waasula obakkiriza omusajja ogendayo basobola okwepikizaayo omuwala ono waasula ya eba buli kampuni ewa buli muntu waasula nga asulawo yeka nga asulawo yeka ante osaana okukyaza mu accommodation yomu muntu aba asulamu yeka
Maybe now I know.
Uya kugamba atya iye. Nibe na chokaga banange. Ati mbanya kala kumanya history jo bolaga. Kati ya gamba ati ya kugamba atya iye. Nanga manje sunze katonda. Bwana mugamba ati kati tukole tutya kucho. Ya kugamba mbwe. Nanga masunze katonda. Mm. Na yo olivo zwe Uganda. Ndiwe do kuyamba buli mchimu. Wavula. Sunze katonda. Ati omusajja yo ulo chamwa. Omusajja ulo chamwa gala. Nyo naumare atengu msajia kukoze vyo nago oyagala tu nkolo msajia akudize sentezo oba oyagala nkolo msajia akudire kubyo mbio oyagala chicho oyagala nkukolele exactly angulize sentezo ange ni ncha mimina mbina funo msali ncha funa msali ncha hati sentezo jagala mbele specific wemanga andu akukolela oyagala nkuyambe omucho adzesentezo oba oyagala nkuyambe akuddire oba oyagala nkuyambe ba ukane bintu bisatu ebyo omwala because ngambye omwala kulumiza nnyo oyagala mukole ekintu kikicho oyagala mukole amanyisa nyege amalere da mwawe nzamba njagala mzevuza waka oyagala ba mutike ba mukomyewo omusajja okyamwagala ne bwaba takuddiza sente zo naye nga akomye omulavu nenda njagala kumawula sente zange kuba mbeera n'essuuli nanti nina mungu kiki lwaki towulira lwaki kyo kinyonyole Ati nchiroza nyinyo nga nabo bo genda kufuna feelings zize ngo sabe sex ngo biroza ko ngazivula yeah nae kati ya ina feelings zizo just kubera o kaizina sasa bakia mwusa nao angkwa ndako kwa wana kwa wana kwa wana mpuli na njagala soko mpeko kachiva nao kufu ebe na ili ali Okay. Nchokati nchitegede chovola waboda nkugama nukubile at least kati mmanye history video vya WhatsApp wali audio zimbade sija kumanya vino vyonna. Omoro ni ya tuwayo gede nyo na ye mwetu chyo oulida evi gambo bie osanga virimwe gumba omanyiteri nechirara chirumango okujo muntu mchalo no muverera wo no muluani lila na kulia mga kanana chiruma amazima chiruma ntilange natu usai chisera mwezi kilizanti nino mkole cha ayagala because naibu wa huli rengeri janyo nyolamu ya ino mutimo mulunji elio muwalu unu tiyandi musachude mgatio omono yobo tuwayo gede na ye netu waka netu kutulako nangambo mani kankuweleze ezimu ku audios ezono omuwala okulaga nti nino nina obusungu bungi okuva obusungu because nze mukusoka nabadde mugamba omanyi omuwala ono tumusonyiwe tumukole just tumukomye wana Uganda aleme kubona abona nnyo nangamba umalu gwokyogera bwoto because tomanyi muwala ono byanvuma ate nga nze namuyamba nampereza ezimu ku audios ezomuwala ono bwati bwa muvuma ebigambo ngani njaga soke nachi njaga okubuza soko ndi saving soke nkubuza kuba nawe kati oli mtu mke nsubira njoga na mtu mukuru musoba ko ne chungamba soko ndi saving msiru gwe ba ku blocking ze damu oyo ze message ndana ozoiza mugamba kinawe na chikiriza
obusiru obukuli toyina kyogenda kukola kankubuulire toyina kyogenda kukola ate bingi nnyo byotamanyi ku fansi nsondwadde onkwata bulungi n'obitegeera bingi nnyonnyonnyo omusajja akusingira wala nno ddala amagezi oli awo olinga kipapula toyina kyomanyi kyolabye kyobuuka nakyo ddamu era omuweereza emmeseji anti okola nnyo olugambo bakwagali ddamu oziweereza obusiru obukuli era nkusaasidde nnyo kolabye akatono k'obuuka nakyo kko naye ng'ate ebingi by'otamanyi muwalebeera ekimwa gwe kikazi gwe kisirusiru ekitalina magezi era nkusaasidde nnyo ziweereze weereze endala tokoowa anti engeri gy'otalina byakukola obuuka gw'olina okukola oli awo ozunga buzunzu ddeeno ddeeri ate okyazunga tolina byakukola funa ku byokukola funa ku bintu ebifuula bize oleme kutawaanya abantu wafuuka kizibu eri abantu buli omu n'omufuukira ekizibu ono n'omufuukira ekizibu ne weesiba ku basajja abatakuliiko tomanyi valyu yo funa ku byokukola mukyala leka kufuukira abantu kizibu ate ogeza n'oddamu accommodation yaffe tujja kukwesabulira kuba tukuwulira tukwesunze ndooka tontegeera bulungi bwokula obubi newooba n'essente weegula weeguzi nanti ate bwokula obulungi naddala nga nsabakwana bw'okoowa katinza kyekizibu kyennina zaayi kyensaba mukama nnyambe ojja bagula si gwe nababi waakuno ojja kubagula buguza nti mukwanafe tetugula laavu batunoonya bunoonya obusiga obukuli ojja kufa ozunga anti olina magezi oya n'ennyoko yakugoba ewuwe ate ngenda baagala babiri kikulume ngenda baagala aba babiri kikulume ngenda onywa amafuta amacupa ofe anti owooza ne woofa kale ndi emmere yange ninzika mu lubuto kisiraani gwe wajjira abantu ngenda onywa amafuta ofe gwe muziina gwe njagala nkubuulire omusajja oba yakuziira tuula wansi okkakkane tuuza ekyo kyeyito ekimu ekyakulebera wansi okakkane onzijje mu kamwako onneerabire ne gye wandaba sikumanyi tomanyi nakusanga bukulu nga byoya bya mukabina badde nkusaba onneesonyiwe onneerabire gye wandaba sikumanyi tomanyi ate weesonyiwe n'okuweereza maama meseji ezesirusiru kubanga takuzaalangako maama wange tazaala bibuyabuya nga ggwe maama wange tazaala bantu basirusiru nga ggwe abatalina magezi maama omugambe maama wange omugambe ebigambo anzaalukuke oba kiki kyofa ofa ki n'ensi omusajja oba yakuzira gumalulwo okakkana wansi sala amagezi musajja omuzze okitegeera lwa mpisa z'onvundu tolina mpisa oli mwasamu oli awo olinga mu lumonde muwutta olinga muwogo muwutta olinga bino ebitoyi ebikadde tolina yadde akawoowo bino ebitoyi bino eby'omu byalo tolina yadde akawoowo weekati ogenda onjogerako kwegamba kati essaawa zino buli wooteeka amabina go nze ali mu kamwa go nze gw'oliirako emmere ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya bw'otayogera kuzaana tokeesa lunaku oba toluzibya mukyala neesonyiwa neesonyiwa okugjako ng'oyagala kulaba zaana omutuufu yaani ndowooza olowooza bwensiri kompyuta mu ssiru mukwano siri mu ssiru nsobola okukola ky'otasuubira naye ngenda mpola ebigambo byogenda ogamba francis mbw'oyogera nange bulungi nkugamba kino nakino nakino mbikugambira wa nkyalina obudde bwo ggwe muziina ggwe nkyalina obudde bwo nkwegaide neerabira onneerabirire ddala nti njagala ontwale nga neeyafa ataliimu mu nsi muno kuba wantuuka neegomba buli lwendoza kulinya fayima neegomba nakukusesema ogweri oli bisesemye
kibi kigwana wala naye ogwana wala teweetaagala dde okusemberera omuntu siraani ggwe funa ebyokola zonna esonyiwe kyokka kyenyinza okugamba gakulemye okunoonya byakkola oli mu kufuukira abantu bizibu ofuukidde abantu ekizibu buli wamu kola kimu kyakwesiba ku musajja anti gwegogwomanyi okola kola ogwo gumu gwakwesi ate ddayo wabbeeni omugamba ebigambo byewamugamba yakusuubiza okukusabula namugamba wadwanga waneeno musabule bulungi olowooza oyinza okugamba ki beeni nankyawo mukwano beeni ne wansanga nga ndi kubiina omusajja agamba bamukutte bukwasi era omala budde bwo ng'asiikira enkoko ebinyuma nga n'ebibisi ebirya kyova nkugamba oli musiru nnyo oli musiru tolina magezi era n'ezo sente ze wagula omusajja tagenda zikuwa zeerabire mu bulamu bwo olw'obusiru bwo obutono n'amagezi amatono ge gakubonyaabonya amagezi golina amatono ge gakubonyaabonya ate okyabonaabona nnyo kubanga nebbawa agamba tajja kuwa yadde n'ekikumi tajja kikuwa gwekola gwakumwesibako oba ogenda mbw'oli mulokole oli mulokole muukiggwe genda mu masabo ologe anti kyogwokka gw'osobola olina ekitala ky'osobola wabula nze nkusaba ekintu kimu neesonyiwa kuba ndowooza oyagala kulaba zaana mutuufu y'ani neesonyiwa funa ebyokkola ebikufuula bbize lekera ofuukira abantu ekizibu ofuuse ekizibu buli wamu nze maama owange tazaala misegula nga ggwe maama owange tazaala babuyabuya nga ggwe okitegeera nyogenda ogamba musimanyi nawa Francis sente bagaye nze ndi musiru nsobola okuwa Francis sente oza ndi musiru nga gwagula abasajja nze sigula abasajja be banjagala bwagazi kyonna kikugamba dda be banjagala ninondamu ani gwe njagala siringa gwagula obuguzi abasajja obusiru bwo bwe bukubonyaabonya essaawa zino oli musiru nnyo tolina magezi ndowooza mu nsi muno gwakyasoosa obusiru sirabanga ku muntu musiru nga ggwe omuntu buli lwoba nga ali awo ng'olinga kipapula olinga kimonde kiwutta ofuukira bufuukizi nsi kizibu tokyalina byakkola ofuuse ekizibu buli wamu neesonyiwa weerabirire ddala erinnya lyange mu kamwako kola ebibyo nkole ebyange bbanga atandabanga nako mu nsi muno kasiina kyenkwetaaza tulina kyenneetaaza ate naye sina kyenkwetaaza gwe nno obeeraawo yasamirire ekyo ekimu ekyakuleberanga nabaana eyankazaala kati gwe malaaya gwe malaaya gwe eyali ku switi nga weetunda olowooza osobola okugenda wabbeeni n'omugamba ebigambo n'akuwuliriza kusekeredde omala budde anti wamugambye oyagala akwagala bbeeni tasobola kukwagala tasobola kukwagala gwe malaaya gwe yali ku switi nga weetunda ensi yo aljazira yalina wakisavinga dooza tetubimanyi olowooza sibimanyi buli omu akumanyi nga bwe wakula waneeno aljazira olowooza bbeeni asobola okukwagala mukwano oba omulaba ba okyasosola tayagala buli kimu omumwoyoberere ekimwana ogwo obusiru bw'olina ojja kubonaabona nnyo ate mukakasa okyakaaba otandika butansi ojja kubonaabona olw'amagezi gaago amatono kankubuulire buli muntu gw'onoofuna nga ogenda gakwawukana naye bubi because tolina mpisa tolina magezi oli kisiru ekisembayo mu nsi muneeno kati kankubuulire kino nze abasajja abange banjagala bwagazi sibagula sibeekwanira wabula bajja gye ndi ate ne bankwana ne mbaagala siringa gwagula obuguzi laavu obusiru obukuli okitegeera nze sigula laavu nga ggwe omuntu alina amagezi n'okwata miliyoni z'essente ate togenda zifuna kino nkukakasa bwe wayagala wette genda onywe amacupa oganywe ofe genda ofwe togenda zifuna obusiru obukuli omusajja w'okudungu naye bamuwa sente omusajja n'akwemazaamu n'obanga eyakula naye omusajja w'okudungu naye bamuwa sente
msajja agenda okwagala era enkyayagala omuntu omulala oba olina amagezi ezo sente zeerabire Francis yalya yazirya nti oli musiru totegeera oza nsobola okuwa Francis sente sisobola kuba wabula gwe kisigaaniddwa siina nekyensobola kukugamba naye nkubuulira teri kyogenda kukola mbu simanyanga Beni mbu sino mbu Beni olowooza asobola okukkiririzaamu tasobola kukkiririzaamu kubanga nze abasajja bange banjagala ebyaddala siringa gwe gwe bakozesa obukozi singa kondomu ne bakusula ku street kubanga tolina makulu totegeera abasajja bakozesa ne bamala ne benyumya n'okwenyumya ku bbali nti oyo mwangu oyo malaya wakuno buli omu asaavinga ng'olowooza olina amagezi ojja kubonaabona nnyo kubanga totegeera kisiraani gwe nejjusa olunaku lwe nakusisinkana nejjusa olunaku lwe nakulaga ekkubo lye Dubai nandisanzeemu amalaalo mu kkubo najjusa nejjusa olunaku lwe nakusanga gwe kisiraani gwe nennyoko yakugoba ng'alina ensonga ne maama we yakugoba ewuwe ng'alina ensonga kubanga tobeerekeka naye tobeerekeka na muntu gwe kisiraani gwe tosobola olaba nnyoko atuuka ekisa naggoba ewuwe eyakwezaalira okyabonaabona nnyo era nkusaasidde because olina obwongo obutono nnyo kati ogenda okwana Beni mbusimanyanga mbeera nange sente zowazaala nalekeraawo mukwana ajja zimpa ajja kuzimpa nze sigula abasajja nga ggwe nze abasajja be bampa because and I deserve it abasajja be bampa nze abasajja sikwata sente nenzibawa nze okuwa nnyonyonyo omusajja imuwa just buno na butiipu buno tubufuna mu bakirayanti n'omuntu alina amagezi no ategeera okwata miliyoni z'esente niwefuula mbu gwolina nnyo kati kiri awo ate ojja kukaaba nnyo n'essaawa zino olina emirimu n'essaala gikuwa ojja kukaaba nnyo ate okyabonaabona nnyo because olina obwongo obutono nnyo totegeera ankubuulire lyamazi genda ozine genda bakuzine olowooza Beni asobola okuzina kusekeredde Beni tasobola kuzina gwe kibaafu kya buli omu rubbish so bwamala okumpuliza odi ezo amazima gali nayenge nenzaamu nemukubira nga nange mpulira ebigambo bingi omuwala ono byamuvuma era netwogerezeganya netukkiriziganya n'omuwala ono nga kino kyekiddako bannange zempulirizaako entono mazima oli mutuufu okunyiiga kategeera omuntu eyakulina okukola kiri kimu kumuza waka nze kyenalaba kyokka n'atakomaawo olaba agenda ku TikTok zange mbadde na tradinga nina abantu nga something nina abantu nga balwenda bangoberera na commenting comments seziri tortured tegambe ziruma audience bulidde yakuvumye nnyo ante ku TikTok simanyinaze nsaba kugalawo account simu yagitwala kyokka nga tagenda ku video zange na commenting ebiri nonsense kitegeera kyetu nze mpulira omulamu wange nga nsaba namutabusi ngamba otumuze waka wali wetunda wali biki biki tasobola kuddiza sente okitegeera ngenda baagala bombi agenda kwagala omusajja we ayagale n'owange ate nga abaagala mu kusiririzo mba njaga tumuze waka ate nga tutuuke waka tusooke tumusiiranye namusiiranye abeere ddala ku ziiro abeere ddala ku ziiro nze kyembadde ndaba kitegeera ekyo kyembadde ndaba nze tekiraba ekyo ndaba nga mbadde mukwatiddwamu wali ekisanga sinnawuliriza audio wali mbadde nkugambye musonyiwe olw'okuba munnayuganda nga audio zino sinnaziwuliriza kankutereka efaananyi nze kyembadde njagala tukole omuzzi ewaka
Kali tofa ayo kali. Kini zoto wa mbanga ngashe. Nya mbanga ngashe. Ugo tofa ayo mwiksu biri. Shokasu mbanga. Ugo tofa ayo bisi gada bindiki. Ati ba. Kubanga ono msaja sali na ina mtambi. Atirijia kula vanga mba msumayo mbani. Nesumanya vichu. Ugo ayo bindekele vaku webi ya chisiru vya vaku gambi. Ugo bisi gada bindekele. Mkwasi zo mwadimu ya bisi gada bindekele. Mwagala Uganda tatu msira ni omanyo msira ni kwanga yavu TikTok ovulio majabu abantu baje mu inbox za bambu za wane wazade broking account jie yu akenda ku Facebook na kumiti ya kufana njivi ange vizisi nangi na ku TikTok sina chenye umazima da sina chenye mudanga so. Sorry nkaba maziga kumachane gulwe chichari ya na mene banganda aba kugundi abashi aba sabolo kugere abashi oba gato kugere zganya wakati oba mikwano jamu aba sabolo bagata mituogea na hii nkaba chima soo kudamu kugea na hii umana chuma ya nizano kumzita Ochume kwa hivyo ya sinikide ojo jo na ngamba mbu ngende ntavule gundi ngende mse chupa mse chupa namba mbunga ngerengi mbunga nye choka nyeze usake mbunga nga nasirika nepa kabisunika abulikana kwa vila asunika evidara abulikana katuwa chapa tawante wakugera kwa nina mbunga mbakale alikeda ukugera ukumentika kutiktoko yu Ndiyo msajja mwenyini ya genze na mugamba. Shivye. Kato wa mugamba nga manze ni msajja. Msajja mwenyini ya li ngambi. Na ngamba ndabi evi ntubyo yesu. Ya yu gete nange. Na ye njo gete ni muganda wo. Na ye ni mugamba tadanga mchukola. Nada mchukola gudyarabe china abawo. Tasobola kulekela. Ye kubyo kabi ya yu gete bimala. Diwede yo, taidi na chila sasa kugira chisinga kwezi. Nenga chitufu waliwe etunda? Ata na yungi etunda kuhuwa. Ewani. Nti agambi ya simanya jazili yungi kumanyi. Mbadilo usangia yungi miya kena. Osangia yungi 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 yungi. Katibichivi no biya gamba. Taidi na chama. Bichivi no biya gamba nti simanyi bao. To bingi vyo tamanyi kubao. Bao bingi vyo kwa kwezi. Ante vina ni vya tamanyi chitakira vina ni vya tamanyi vya ngamba mta nkwese katibia ni ya ngamba nga nkwese yende moto kajenda katijavuga kubanga mkusoka ya ringa tajipakinga na wano wakanga jipakingeri mumziki te ya jikwekele ya jikweka kweka na nini na wadendi yao katajipakinga wano wakanga wawaja gamba wawanga mba msajja ye chinga Kale tofa yo kati mpereza gundi tu tofa yo kati mpereza mtu inbox. Hai, hai ne umanango gira kwa gila kumpereza kwa na tuke waka na ntambu ya na kula bata kafai. Tofa yo ewe vindekele. Hai. Ze umanyi, se kwekele la wembanga na nduwa kola chintu. So, arama nyo mwalo yu, mumugambe, agende yetondere munne nti siganye nyimira wano nengambo muna Uganda teyandikoze munne kiri naye ate naffe bebakoze birungi tulemenga kusasula bannaffe bintu bibi tuleetera naffe okukola ebintu ebibi bye tubabatandikoze tuleetera okusasula bannaffe ebintu okwegamba omuntu neyekyawa nakola ekintu omuwala oyo amazima bwaba tageze neyetondera munne Bwaba tagenze ne yetondera munne ne banonye engeri gye ate nalekera okuvuma munne ku TikTok ye ne ku Facebook amazima gali nti tanenya bantu kama rukakande the unbogable guy that guy that you're mad about it just again a kingdom for God and my country I love you so much bye bye